njagala okwogera ku nsonga za Buganda. Ekyamazima Ssaabasajja Kabaka tali bulungi, embeera ye era ekituufu twagala kabaka waffe kuba ne Mayiga tamanyi kabaka waffe gyali. Amanyiyo. Katikkiro Mayiga tamanyi kabaka waffe gyali. Nabadde njagala okwebaza ennyo abakiise ba Buganda abaavuddeyo ne muteetiiririra Profesa Badru Kateregga. Yavuddeyo n'agamba nti Ssaabasajja gyali ffe abasajja be abalina obusobozi lwaki temutukkiriza kumutuukako? Abalina kasente. Yes, yaga nti ffe abalina obusobozi ne bw'aba ali mu nsi ki obusobozi tukola ki? Tubulina. Lwaki temutukkiriza ne tumutuukako? Yaga nti ne tumutwalirayoko ne ku ddagala egganda buyinza okubanga n'obulwadde obumuluma si buzungu. Nga bwe mutugamba nti mulwadde ali ludda wa? Profesa Badru Kateregga yabuzi ali ludda wa? Omanyi Mayiga bwe yamuzeemu kati bwe nsalawo ng'abalata n'okubalaata nga n'okubalaata abalaata banayo. Katikkiro Mayiga twagala kukakasa bino ebintu si byakubalaatiramu, zino ensonga si zakubalaata. Ssaabasajja Kabaka tumwetaaga kubanga oyo kabaka waffe kyekifundikwa kyaffe twe twekwata. Goloza lwaki abasuubuzi twayimbye ekitiibwa kya Buganda kubanga kwe tukoze eki? Era ne Mwami Museveni yavuddewo nga kitegedde nti kabaka waffe ffe kwe tunyweredde kyekifundikwa kyaffe. Kyova olaba ye maaso moogi yatulengerera ewala gye tutasobola kulengera. Bamuyita Serwatika lwa ttaka nantatungibwa. Naye Kagundi Katikkiro Mayiga Ssemanda agamenya embazi n'okuyunga. Owekitiibwa Katikkiro Mayiga kiki ekimugaana okubuulira Abaganda Ssaabasajja gyali? Twagala kumanya Ssaabasajja lwaki bamukweka ali luddawa? Mayiga nga bamaze owekitiibwa Profesa Badru Kateregga amaze okumusaba akkirize baba balina obusobozi bagende. Yagamba nti bwe nakkiriza Obuganda bwonna ennyonyi tezigenda kubulwa n'ebifo. Kintu kyangu nnyo tokkiriza Buganda bwonna. Twagala akakiiko kateekebwewo k'abantu nga bana nga kakulembeddwa Profesa Badru Kateregga bagende bana bokka bagende wali Ssaabasajja beekubisizeewo ekifaananyi nga bamulabyeko. Ekifaananyi ekyo bakireete bakirage Obuganda omitima gyaffe gikole ki? Gikakkane. Ekirala Mayiga yamazeemu amaanyi. Yagambye nti Ssaabasajja Kabaka gyali ali bulungi, abasawo bamukolako. N'agamba nti abamulaba bamulaba teyatubuulidde baani. N'agamba nti naye ebiriyo ewa Ssaabasajja gyali nange mbiwuliza. Nti naye awulira biki? Awulira biwulire. Ekintu ekyo kikyamu. Yagaye Mayiga nti ebigenda mu maaso ewa Ssaabasajja Kabaka gyali ku bulamu bwe yakkiriza nti Ssaabasajja mulwadde, naye n'agamba nti naye ebiri ku Ssaabasajja abiwulira buwulizi. Bw'obeera nga gwe Katikkiro Ssaabasajja gwe yatuwanga kabaka ow'ebweru gw'asookerwa kuba gwe nnamba 2, ogamba otya nti ebifa ku Ssaabasajja Kabaka naawe obiwulira buwulizi? Mungi omulabi w'emikutu gyaffe gino nate tukwaniriza nnyo. Ndi ne mukadde waffe Kanso Hassani okuva mu kibiina ekya National Unity Platform nga tuzze kwogera ku nsonga y'omukulembeze w'eggwanga olunaku olwajjo. Yasisinkanyemu abasuubuzi ne batuuka n'okumuleka mu ttenti. Kintu ekyo tukyayisiza bulungi nnyo bannayuganda n'abakungu ba gavumenti ne baminisita be baayatulidde ebinene n'ebiwanvu. Naye kaakati tuli ne Kanso Nsubuga. Sebo Kanso Nsubuga tusanyusa bannayuganda kyabayisizza bulungi. Ate kitya Museveni abasuubuzi twayanise obufere bwa Museveni ne bafere banne bakolana tuga nti gundi mufere etuze tubaga nti gavumenti ya Museveni yabafere abatulaba nti kati gombuza mesibuuza babuuzeeko tebalina buzibu. Abatulaba mbalamusizzaako nnyo nembeebaza okubeera ku puroguramu eno okugikeererangako buli kiseera buli we tujjira ate ne mubanga mutulaba ate mu bungi tubeebaza ate ne mutambuza message netuuka kumpi buli wamu. Amannya nze Hassan Nsubuga, Honorable omubaka wa Kawempe South addako, ate era nze aliyo, nze nkyaliyo nga wa kiseera naye ate era nze addayo mu Parliament okukiikirira abantu abo kyekigenda okuba ekisanja kyange ekisooka mu Parliament. N'olwekyo njagala okwebaza bannayuganda mwenna okututeekamu obwesige nga National Unity Platform okulaba nti tukola emirimu gy'eggwanga. Obuyinza bwe mwatuwa tubukozesezza bulungi. Abantu bangi babadde baŋŋamba nti ate kyetukufuna naye namba twagibawa. Namba wagibawa? Twagibawa
abagamba abaneetaaga munoonye ku 0782 658751 0782658751 ku WhatsApp munoonye ku WhatsApp oka tujja kuba twogera. Njagala okusinziira wano era ku mukutu guno ssebo kama wange okutegeeza eggwanga nti nga National Unity Platform tuli mu kuwandiisa bammemba eggwanga lyonna. Tuli mu kuwandiisa bammemba eggwanga lyonna. Olw'obungi bw'abantu okuba nti bangi nnyo twasazeewo twongezeeyo kone ku buno kuba twali tuwadde obudde butono naye abantu bayitiridde obungi ennyiriri mpanvu. Abantu abaagala okwewandiisa ennyiriri mpanvu mwalaba wano ki register ky'NRM milioni 18 register ddala bazifuna okuva 96 okutuusa olwaleero baga nti balina milioni 18 naye nga twali tukiraba bulungi nti bawandiisanga erinnya Kwezi nga Kwezi bamuwandiika emirundi nga 10 erinnya ne baliddiŋŋana ne bali ate bo bennyini bebewaako obujulizi. Ono akulira ofiisi ya Mwai Museveni Namyalo yagamba nti ye yatuuka mu register y'NRM ng'erinnya limu baliwandiika emirundi 8 bikwata page namba y'ekiwaako ye yennyini Namyalo. So njagala okugamba bannayuganda mwenna yonna gye muli njagala okukunga naddala abavubuka waffe tuli bakulembeze b'abavubuka okimanyi nze amyuka omukulembeze w'abavubuka mu kibiina kya National Unity Platform. Ffe ng'abakulembeze bammwe abavubuka mu ggwanga lyonna tubasaba mugende mu bungi wadde layini mpanvu mugume mwewandiise mufune kaadi za NUP. Kaadi ya nusu 10 lumu bwe ruti ni ab'omukyalo bazirina. Tewali muntu atalina nusu 10 wadde abantu baavu nnyo y'ensonga lwaki twasalawo nti olw'okuba abantu baffe embeera mbi nitugaaka tutege ku nusu lutya 10 kuba ze ssente ezisookerwako kati ya nusu 10 obaani nusu 10. Eyo mukyalo twagala okubagamba mwenna abali eyabawandiika tewabaawo omuntu yenna ajja n'akugamba nti mpa kaadi 10 oba 2 nziguza omulundi gumu. Kubanga tulina akakodyo ke twategedde nti ab'NRM baagala bajje bazigule mu bungi bazitwalire Mwai Museveni bamufere bamugaye nti bammemba babano bangi bakyuse tuweemu ssente. Akakodyo ako twakaguddemu. So buli muntu yenna jangu weewandiise mu register n'ennusu z'olukumi teri kutunda kaadi esukka kwemu. Oyina kugula kaadi y'emu tojja gamba nti ate kangende ngulire mukyala wange. Mukyala we alina okwetuukira oyina okujja n'endaga muntu ye nojja n'endaga muntu ye ne bamukolera kaadi ye wali ajja kugenda yeesayiningireko wali alina waasayininga oyo mukyala. So abantu oli wajja mu mbeera eyo mukyala we mulwadde mugonvugonvu oba omwami we oyo wasobola okukkirizibwa omuntu omu naye nga teri bantu kujja kirindi kibaze kugula kaadi za National Unity Platform za nusu 10 ewaffe Kawempe South osobola okujja ku kitebe kyaffe Makerere Kavule n'ofuna kaadi yo ne registrar waffe waali naye era osobola okugenda n'akuwa kaadi yo wetuwandiikira. So kaadi weeziri za nusu 10 bannayuganda mwenna mugende mwewandiise tubeere ne bammemba ba National Unity Platform twagala obukadde nga 3 bammemba obukadde ana bw'obutaano bw'eggwanga twagalako obukadde nga 3 ate olwo NRM 18 yabutwala ate buli waayina 18 erina abo bayaaye naawe kyenkugamba kugambe Namyalo yavaayo n'abalumiriza n'agamba nti muli bafere omuntu mumuwandiika emirundi 8 nemulika muga nti mulina obukadde 8 era mwalabanga bannamawulire bikaadi we bawandiikiranga bikaadi byabwe by'NRM we byawandiikiranga register nga tiwabeera muntu n'omu kati we bawandiika obukadde 18 babujja. Yes naye kati gwe sooka olabe Masaka Mbalala Gulu Arua Kampala Wakiso Moloto Kabale Kisolo buli wamu abantu we bewandiisiza layini zijjudde. Ate njagala okugamba abali mu kuwandiisa abantu nti mukoleeko speed kubanga abantu bangi. Yes abawandiisa abantu baffe abawandiisa bammemba ba National Unity Platform mukoleeko kwa speed kubanga abantu bayitiridde obungi abantu basiba mu layini ne babeera mu layini okuva ku makya mpaka sawa 11. So abantu bangi mukoleeko speed tulabe nga abantu baffe bonna beewandiisa bafune kaadi membership eza National Unity Platform. Bw'oba oli bweru wa ggwanga ebweru w'eggwanga eyo waliwo register ezigenda okugenda ebweru w'eggwanga ate nammwe abakomawo batosobodde kugifunira bweru wa ggwanga kuba si mawanga gonna nti ojja kutuukayo naye bw'oba tosobodde gifuna bweru wa ggwanga osobola okujja obozze oluva ku airport boat
bakuvuga empaka ku kitebe kya National Unity Platform ogende ofune kadiyo tezigenda kuggwawo kati bwe munasanga ziweddewo mujja gumiikirizaamu kubanga olw'abantu abangi zisobola okuggwawo kuba waliwo ebitundu ebimu nga baatugambye muleete endala nga zaaweddewo twasindika kaadi kumpi kakadde kamu n'ekitundu ne bagaa zakoze eki zaaweddewo so twagala okulaba nga abantu baffe beewandiisa sebo webale nnyo. Kakati ensonga y'abasuubuzi olunaku olwajjo wagirabye abasuubuzi beekandaze pulezidenti byatandise okwogera ne bavaawo ne bafuuka ekitalo lwaki olowooza abantu okutuuka ku kino kiraga ki pulezidenti Museveni? Kiraga ebintu bye tuzze twogerako ffe ng'abasuubuzi kubanza omu ku basuubuzi abalina amaduuka abalina bizinesi ez'enjawulo ffe ng'abasuubuzi tunyigiriziddwa nnyo gavumenti ya Mwami Museveni ng'ekisooka etunuunamu emisolo mingi nga tetulaba misolo wegiraga. Ekyo kikulu nnyo. Emisolo giyitiridde obungi tetulaba wegikola ki mu ddwaliro teri ddagala, enguudo mbi, amasomero mavundu, embeera y'eggwanga ogiraba abantu beekuyengera mu baavu obutoogerekeka, abantu tebalina mirimu. Era nalabye Mwami Museveni ennaku ezo ng'akudaala ku lunaku lw'abakozi wamulaba gaga nti emirimu egiri wano miyitirivu nnyo n'ow'emindi asena tilwaki mugenda n'ebweru naye nga ye yennyini ava wano n'agenda ebweru akole obwa bulooka bannayuganda bagendeyo bakole ki bakole babajjemu ebibumba babajjemu n'ensigo. Museveni nga yagenda okola obwa bulooka obwo naye ate n'amala n'ajja wano n'aga nti bannayuganda balina ki nti emirimu weegiri giri luddawo emirimu tegiriiwo. Kubanga ffe tuli mu sekita z'ebyobusuubuzi ffe abali mu sekita y'ebyobusuubuzi obeera ku dduuka lyo n'olaba abantu olunaku lumu n'ofuna abavubuka kumpi nga 10 abajja okusaba emirimu afazaali yeetikke ku bintu awo nga bwabitwala ku mmotoka ezijja okugula ebintu kwetikirako bakasitoma naye nga basoba mu 10. Kwezi woba oyagala tegeera embeera eri mu ggwanga gwe sinziira wano ogambe nti enkya mukeere munkubire ku ssimu yange bweti noonya abavubuka abagenda okukola omulimu weeguti olabe abagenda okukubira essimu ejja kukuta mugijje nabo bajja kuba bangi. Kitegeeza nti balina emirimu baba tebalina baba tebalina mirimu. So ffe ng'abasuubuzi twagenze tulage Mwami Museveni abasobodde ogendayo kubanza esaabadde nze nabadde sigenda mu ebyo byakiralu kuba nabadde nkiraba nti bintu byetugendamu byakijega byakumatiza mwamanyi muzeeyi ayina engeri byabadde byakijega nga Mwami Museveni talina kyagenda kugamba basuubuzi. Lwaki yabasisinkanye ng'amanyi talina kipya kyagenda baga kyadde talina kipya era ye ekyabamusinkanyiza kuba nze nakibagamba era Mwami Museveni wamulabye ng'agamba nti ye takyetegerera awunza akaddiye. Kubanga yagambye yasigaze emyaka 10 yagambye nsigaze emyaka 10 ngende nsinkane Katonda wange agende mu Geyeena kubanga era Geyeena gy'alaga yeewaddeko obujulire yagambye emyaka 10 nze ngende yagambye naye ng'emyaka 10 gino nkyaliwo sinnagenda uno omusolo mujja gusasula mwagala temwagala ekitegeeza aliwo gino ekisanja ajja kimalako akwate n'ekijja kunyunyuuta ate ekijja tusobola omukkiriza nga tutadde mwene embeera. Kyobola nti abantu bwe yabagambye nti muyimbe abantu bayimbe oluyimba lwa Uganda baaganye ne bayimbamu ekitiibwa kya Buganda baaganye kubanga oluyimba lw'eggwanga tuluyimbe mwene embeera gye tulimu. Eggwanga lyaffe ng'olifaafaaganyiza olisse buli kimu okisse buli kimu okitunze buli kimu kiweddewo oleeta wano abantu ba peneti abafere nga gwe Museveni gwe peneti nga gwe mufere nnambeemu era nasanyuse nnyo abasuubuzi ababadde bali presenting ensonga zaffe ng'abasuubuzi bwamwatulye ne bagaa nti Museveni oli mufere ne bokola nabo bafere ne banokolayo baminisita Anita Amongi bano bakabanda baani abafere batambula nabo bano bakabuya ekyofa togabye ababbi ne bagaa nti otambula n'ababbi ate osobola okutambula n'ababbi nga toli mubbi otambula ne bano Anita Amongi ababbi ensonga lwaki olaba bataddeko sanctions ez'enjawulo. Nalabye Anita Among nga bamutaddeko akakwakulizako obutadda Dubai. Si butadda Dubai yoka. Anita Among Bungereza bwe yamala omuteeka sanction. Yagaa nti nze siina ki Bungereza wamuli aga ndize siinayo wadde kakape e Bungereza. Teyamanya biki biddira. Bungereza teyakoma ku sanction zizokka. Ndozaayita naba kwetegereza. Bungereza yalagira banka zonna ezikolagana ne Bungereza nga ziri wano mu Uganda zisiba akawunti za Anita Among
okuteeka envumbo okugeza banka nga Absa banka Standard Chartered Stanbic ne banka endala ezitali loko banka eziri ku mutendera gw'ensi yonna ye naga nti ezo banka akaunti za Ntamo ngira zonna bazitaddeko envumbo kati takyajjayo wadde 10 omukazi agenda kubeera waati ye ne babbi banne bakitutu tebakyajjayo wadde 10 ate abalala bangi bajja lisiti mpanvu awo basatu bawedde kati nabbanja baddako bannabbanja babbi bannabbanja president agenda kulembera nani nga abantu be bonna babataddeko envumbo anti kati babbi banne bwe bamala okubateerako envumbo ne baggwayo naye bagenda muteeka kuba yessa ababbi Museveni ye mubbi omukulu naye balina omuteekako envumbo zino naye president alaba omusaala n'omusolo ogutukuŋŋanyizibwamu ne gubbibwa gukulaakulanya bulungi eggwanga ye bw'aba ne gubbibwa bubbibwa ate kati ggwanga likulaakulanawo era abasobozi kye bamugambe ne bamugamba nti sebo bainvesita b'ogamba abafeera abajja wano gw'ogamba otya nti no mukwate biliyoni ne biliyoni muziwe gwe bayita oba Museveni tamanyi kigambo kye bayita investor kye kitegeeza mu Luganda omuntu mu Luganda kye bayita investor yoyo gwe bayita musigansimbi ajja ssente ebweru azze ne ssente ze n'aziteeka mu ggwanga bw'ojja ne ssente zo ng'ozze wano kola bwa investor noga nti nze n'obuwumbi bwange 10 obwa $, neetaaga ttaka ettaka eryo bajja kulikunoonyeza oligule ku ssente zo factory ogizimbeko ku ssente zo ate bajja nakuteekako obukakulizo nti abantu bonna abali mu factory eyo okuva ku manager okutuuka ku muntu asembayo wansi balina kuba bannansi b'eggwanga yes mu investing naye kati Mwami Museveni aleeta abachina abaferewa n'abawa ssente nga tebalina ssente zaffe n'abawa ettaka ery'obwereere n'abeewolera ssente ezaffe nga abaziisa abaka ba paalamenti abaffe n'atabateekako misolo n'agibasonyiwa ne babba eggwanga ssente zonna zonna ne bakola ne bazitiika ku nyonyi ne bazitwala abalala bw'abawa ettaka ne balisala poloti ne balitunda ne bagenda beba ababbi ba Museveni baleeta abantu naye nga bajja tebalina ki anti kyoba olaba kyekyo kyetwakye abasuubuzi kye bamwatulire ne bamugamba nti bano booli nabo bafere bennyini b'okola nabo bakuwuddisa kuba gwe emyaka gyo gyaggwako nga bw'otugambye Mwami Museveni yennyini yagambye nti yasiimuka emyaka gyamuggwako aga nti yabulayo 10 gyokka era yagambye naga nti mmwe n'abali awo mwe mukyalina emyaka mingi ku nsi naye gyange gikoze eki alinga Mugabe giweddeko yasukka dda ne mu kiti kya Mugabe kubanga ne Mugabe wadde yali awunze bino teyabikola Mugabe nga yawunga nnyo naawe yali tasobola kubikola Mugabe ba investor bajje bakwate ssente bazitwale Mugabe yali tasobola bawa ttaka yes ate yali bajjako bujja era Mugabe yali ajjako bujja ttaka ba investor abazungu nga bajjako ettaka lya bannansi n'aligabira bannansi naye wano bannansi basobola oddikozesa wano abasajja bamugambye president nti ffe bwe twagala okukola ebyaffe ffe temutusobozesa naye bali batubinike fe abasuubuzi abaagala okukolera wano batubinika emisolo mingi nnyo bali ne babasonyiwa emisolo ffe ne tukozesa obusente bwaffe obutono bali ne babawa ssente za bwereere ezomuwa omusolo yes kubanga Mwami Museveni aba yakola nabo ddiiru ne bano bafere banne Anita Among nga bakola nabo ddiiru nti omukyayina bw'anajja wano buli kakadde ka $, tujja kagabaniranga wakati atwala 5 tutwala 5 bo baziteeka wa zibatwala kati zezo zibateekako envumbo kati zezo Anita Among ze babba ne batwala ebweru w'eggwanga Bungereza mu Amerika ne bagula amayumba ne bagulawo zezo n'okimanyi nti Uganda yandibadde ngagga nnyo emyaka ana president gyaffe so Mwami Museveni era alinga bwolaba ngwemu wa Equatorial Guinea mutabani we walaba wano juzi nga Bufalansa ewamba ebizimbe bye emmotoka ze ez'ebbeeyi akawunti zonna nga baziteekako envumbo kubanga ssente azibba mu Equatorial Guinea n'azitwala mu Amerika nawa zonna baziteekako envumbo ne bazitwala ate ekyennaku nti abazungu we bakwata ssente ezo ne bazitwala bannayuganda era basigala tebafunyeemu tebafunamu kubanga abazungu babalinda gavumenti ejja balyoke bakwate ssente ezo baziweeyo gavumenti eri esobole okukolera bannansi naye gavumenti kye gyetusuubira enejja naye zo babeerayo eri ssente nga bazikozeemu babbi bonna gavumenti zammwe nazo tuzitya gavumenti gye musuubira ejja etali mu babbi erumirirwa bannansi ye gavumenti ya pulezidenti omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu nga naye wali ababbi betuwulira ababba ssente bampuuga ate tetubakwatako temukiraba era ne bampuuga saa yonna tugenda bateekako sanction
mpuga ekaya nabo bagenda bateekako envumba bangamba abantu bangi nnyo mu NUP buli mubbi yenna tumukwatako buli agezaako okukwata ku ssente z'omuwoleso kyetwakugamba nti miliyoni ana abo abaka bwe bazikwata twabagamba bazizzeeyo era baagaana naye tugenda kubabonereza abo yekka ye yazunga ne ssente musajja tugenda kubabonereza ekiseera kijja gwe kirinde obalabe baba wajja milioni 10 nga tugenda mu yes tugenda kubabonereza era twazivumira ntubagamba ssente ezo nkyamu ziri bweru w'amateeka tugenda kubabonereza kakati nga essaawa yonna abatunuzi b'ebyobufuzi tugenda bakansala mu abalaba bagende wa Museveni eggaluga era ne baba wa ssente ne baba wa ssente era lisiti y'abakansala eyo twagiteekawo ensi yonna ebamanyi kubanga ffe byaffe bya musana NUP ng'ekulemberwa pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu tegenda kukkiriza mubbi yenna mu ggwanga tegenda kukkiriza mubbi yenna agenda kukolera bintu wansi wa mmeeza ebintu byaffe birina kuba mu bwerufu misana bannayuganda fetulibeera tege so Mwami Museveni omulaba nti ssente z'abannayuganda bwe zityo bwe zigenda zibbibwa mu ngeri eyo ey'ekifa mukoko ng'aleeta ba investor abafere gwe Peneti omumanyi wali omulabyeko yenyini yewako obujulizi nti ye Peneti ekyo kyonna kiwulira n'amaaso n'amatu gange n'amaaso n'omulaba n'okumulaba ngaga nti yeye Peneti yeye mufere yennyini those who are asking for Peneti I'm the one now nengamba nti bannange kiki kiri so yeye nyini Mwami Museveni yewako obujulizi nti ye mufere Peneti eyali atulimba nti simanyi aze kuzimba ddwali eitali era naga nti ne mwanyi muzimpe kati mwanyi bwe zalemwa Peneti bwe yalemwa mwanyi ne baddira mukodomi wa president mwamwiri wabo ne bamuwa biliyoni zali biliyoni 39 bwazongereko bamuwa biliyoni 39 mbayongere omutindo ku mwanyi lwabogo yali alimye ku mwanyi wadde okulima ekintu kyonna kyonna abenaala musigana muli bakwano bange era mulaba omukutu gwange naye obubbi nga bususse eggwanga liri mu kubbibwa eggwanga lifuuse ekitagasa kati era Mwami Museveni walabye bwe wabadde wali ng'akudaala bukudaazi yagala nti mujja kusasula musolo mwagala temwagala mujja kusasula biri sente zino mpitirivu mujja mukkirize mubbibwe Mwami Museveni bwe yagambye abasuubuzi yagala nti abasuubuzi mukkirize mubbibwe so kati abasuubuzi kiri gye tulinga ffe bannayuganda abasuubuzi ffe abanyigirizibwa kubanga omusuubuzi buli wanyigirizibwa kwezi kidda ku muntu wa wansi temulowooza nti bino binyigiriza ffe basuubuzi ffekka buli we bananguza buli omunnyu buli we banagwongerako omusolo ate omusolo gugenda ku consumer yes kyekimu ne ku mafuta amafuta bagateeka ku kampuni zingiza amafuta mu ggwanga omusolo ne baguteeka kuli kati yo ffe abagula amafuta ongera n'aguteeka ku consumer asembayo agandi badde ku 15 gagenda kugenda ku 5 oba kasanga kati omusajja atujjako tusingi 15 buli liita saawa eno tugagula 15,000 kati twandibadde tugagula 3,000 oba 4 tugagula 5 naye kati bali mu parliament era bali mu kugwongerako musolo nti buli liita bajongereko 10,000 Mwami Museveni okumanya olaba kyetugamba nti Mwami Museveni bana baferebe tebakyalimu wadde akalumirirwa omuntu awansi naye gwe noga nti jjukira okimanyi nti Mwami Museveni gavumenti ye yalemererwa okutuusa amasannyalaze mu byalo abantu bakozesa parafiini kitutu yazibba naye okimanyi nti parafiini bamwongeddeko nusu 3 mukyalo 3 amafuta ga parafiini bagongeddeko nusu 3 ku mbalirira eno kati egenda okusomebwa mu gw'omusanvu kuba kati embalirira eri mu kuteekebwateekebwa nusu 10,000 parafiini soka tubuuze ye embalirira gyetu ebaddewo ku bantu b'omukyalo abantu abali mu bwavu obuwunya n'okuwunya ate parafiini si wa mukyalo wokka wano mu Kampala abantu bangi tebasobola kusasulira amasannyalaze bakozesa parafiini olaba ffe abasuubuzi tukyasobola kusasulira amasannyalaze mita omanyi mita zonna bazikyusakyusa kati obubbi obuli mu bumemme obubbi obuli mu masannyalaze genda mu basuubuzi yonna eyo wansi gye tukolera genda mu Owino abasuubuzi bakaaba genda mu Kaleero wali ewange mu basuubuzi bali mu Kaleero abali e Bwayisa abali mu Katanga abali e Wandege abali e Mulaga abali e Makerere abantu bakaaba bonna abantu bonna bali mu kukaaba eggwanga liggwawo Mwami Museveni ayagala emyaka 10 gye yagambye nti gyasigaziza eggwanga alisaanyewo busaanya so Mwami Museveni yagambye nti mu myaka 10 eggwanga ngenda kulisaanyawo busaanya kati mu kusubira kukola kimu so fe
kakati ffe nga National Unity Platform era tugamba abasuubuzi baffe nekuba naffe tuli basuubuzi tugamba nti kyekiseera ekimala kimale. Abasuubuzi tetugenda kukoma kugala maduuka kokka, tugenda kugala amaduuka fena tweyiwe ku nguudo. Ate omanyifu abasuubuzi situusa kimu. Walaba juzi bwe twalangirira okugala amaduuka nti Uganda yonna amaduuka bagaggala. Yes, katugenda kulangirira okugala amaduuka n'okwekalakaasa mu ggwanga lyonna. Era kyetwasabye abakulembeze baffe nti kati kyetubatuzaako abakulembeze baffe abali mu kasiita abali mu futa ebibiina byaffe ebitugatta ebyabasuubuzi, abakulembeze baffe mutuule tulangiriraako edirimo n'okwekalakaasa kwe bayita kula amalungi. Gavumenti ya Museveni egwe kubanga tekyalumirirwa muntu wa bulijjo, tekyalumirirwa muntu wa bulijjo. Oba tufa tufe, oba tufa bw'anaatukuba n'atuta omusolo guno gwatunuunamu agenda gujja mwana. Nabadde ne Bigirwa n'agamba nti enkuba gye baamukuba mwe temunnamanya bunene bwa gavumenti gyemulwanyisa. Naye omusajja yatunulira ku mpologoma ku Seemwayi n'atunulira ku Ggoonya ne bamuwanika omukono ogumu nga bagusibye empingo n'okugulu. Musajja n'amukuba ebikonde kuno n'okwenyaga neyenyaga. Kakati mmwe tuli beetegefu era byonna tuli beetegefu bifeesinga abaana ba Noopu abaafa bateeka okuba nga baafiira awo era gye baabattira eyo. Era nga Bigirwa bwe yagambye eyo yennyini gye baze bawambira abaana baffe gye babawamba gye babattira. Obadde okimanyi nti olwaleero ennaku z'omwezi 8 omwezi gwa 5 2024 olwaleero Olivia Lutaaya awezezza emyaka 4 ng'awambiddwa ng'ali mu kkomera. Emyaka emeka? Emyaka eno omwana gy'amazeeyo olwaleero luno ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'okutaano 2024 Olivia Lutaaya ne banne bawezezza emyaka 4 nga bali mu kkomera, nga bali mu kkooti y'amagye, naye ng'ate baasooka kutulugunyizibwa mu biyumba ebyo biseemwayo ne babatwala nga n'okutuusa olwaleero bakyabatulugunya. Emyaka 4 tebawozesebwa, tebalina musango nagu bavunaanibwa. Mwami Museveni abakuumidde eyo, ali mu kubatulugunya, babakozeeko buli kika kya ffujjo kyonna. Olwaleero giweze emyaka 4 egyekutte. So era eggwanga lyoga nti ffe bututye bwe tunaatya babaani abagenda okutereeza eggwanga lyaffe. Eggwanga tulina litereeza n'abantu. Mwami Museveni lino eggwanga yalisangawo, talina gye yalisuubula, alina eggwanga yalisangawo. Naye lwakuba nti wali okyali muto kubanga emyaka gyo kirabika tegyasanga bukulembeze bwa pulezidenti. Ffenna kwenzaaliddwa era kyensuubira nti nno owulirako bakitaabo babajjajjabo nga boogera ku bukulembeze. Nasoma ebyafaayo mbisomyeko Obote Amini ne Museveni bw'ogeraageranya obukulembeze bwa pulezidenti Museveni ne ziri gavumenti ezaavaako. Ziri gavumenti zaali matabuta. Kukiriwo kati zaali nnungi nnyo. Mwami Museveni kikyakoze? Azimbye malwaliro oba ali ku Obote n'Amini? Azimbye masomero oba ali ku Obote n'Amini? Azimbye enguudo oba ali ku Obote n'Amini? Byonna Museveni bimulemye. N'ebiriwo ebyo b'Amini bye baalekawo bimulemye, n'okuddaabiriza obuddaabiriza bimulemye. Kubanga byonna baaleka babikoze kale anajja yaddaabirize buki buddaabiriza, naye bimulemye. Tunulira amasomero bwe gafaanana, basomesa basomera mu bigere tebalina ngatto, abaana bali wansi wa miti, buli kimu kyonna kivunza. Amalwaliro temuli ddagala, bamama baffe bazaalira wansi. Genda wali ewange mu ddwaliro e Kawempe olaba ekirudde oli ow'e Kawempe olaba abantu we bali. Bamama bazaalira wansi, babaguza obutebe okwebasaamu abaana, ebitanda tewali, abasawo tewali, ebikozesebwa mu ddwaliro tewali. Genda kirudde oli ow'eri e Makindi olabe ekirudde bwafaanana. Okujja wano ng'oli mulwadde wano we tuli nga bakuvuga kutwala kirudde tosobola kutuuka ng'oli mulamu. Olw'embeera oluguudo gye lukola ki? Enguudo gye zifaananamu ezigenda kudwalira ekirudde. Tosobola kutuuka ng'oli mulamu, ofa tonnatuuka. Naye nga eri gy'ogenze olwedde naye obadde wakufiirayo, naye oluguudo lukwanguya. Oluguudo olugenda ekirudde lukwanguya n'ofa nga tonnaba kutuuka. Kakati Mwami Museveni ye buli kimu akyonoonye bwonoonyi. Tewali kyogamba nti kino katugenda kukola. So eggwanga kyetugamba bannaffe bannayuganda nti gwali eyo nga weesigikiriza kati otandise okiwulira. Twabagamba nti mujja kiwulira, buli omu ajja kukirowoozaako.
kino buli omu ajja kirowoozaako kino bakiyita mpaawo atalikola ki mpaawo atalikaaba okitegeera ffenna tukaaba kuba gavumenti kati nze buli wona nnyongeza emisolo nonyongeza emisolo abantu bayinza okulowooza nti influence enyigiriza ffe basuubuzi ffe naye nze we bananyongeza omusolo omunyu gw'obadde oguleeyo nusu 100 ogenda gugula 10,000 kuba nange sigenda kukkiriza kubanga sikola ki nga sikola era nange omusolo guno ngenda guteeka ku muntu wange oli ali eri wansi kyesaagala kubanga nandyagadde omuntu wange ali eri wansi omunyu agufunire ku nusu 10 abatukiikiridde abagenza abatuta ensonga zaffe ez'obusuubuzi kyebagambye mwami Museveni nti mu 2024 dola yali ku siringi 1,300 kituufu kakati saawa eno dola eri ku 3,800 kitegeeza ebyenfuna bigudde bigwa bugwi olwo tudda mu maaso oba tudda mabega dola evudde ku siringi 1,300 etuse ku 3,839 kati ebyenfuna biri mu kugwa ebyenfuna obisudde buli kimu kigudde kifudde kiweddewo nkabye tewali kiriwo kiramu buli mwaka triliyoni zitula buli budget gyolaba esomebwa triliyoni zigenda mu minisitule by'obulamu tebazimbayo wadde akalwaliro nako bazimba ddwaliro amasomero mavundu amalwaliro mafu temuli ddwaliro zimbe temuli ddagala abasawo tebaliyo temuli bikozesebwa byonna naye nga triliyoni zigendawa mu minisitule by'obulamu ewaje no Katumba Wamala mu minisitule by'enguudo yemu ku minisitule esinga okufuna esente nyingi nezigabanyamu nezigenda mu yunulanawa enguudo zisiba zigwamu buli lunaku wano mu Kampala bw'otuuka ewange Kawempe ebinnya biringa ebinnya tuke Kawempe tuke Makindye tuke Mukono tuka mu Wakiso yonna district eri mu luguudo lwa Kolansi no Wakiso district eri mu luguudo lwa Kolansi na lumu ngayo ezirimu zeze ziyitamu ezigende obugenzi ate nga nazo nfu Kampala yonna enguudo zonna eziri mu Kampala zonna zibomose zonna ziweddewo zonna binnya zonna zibuddemu ziweddewo kansonga osiibula enguudo ezitambula okugenda okufuluma Kampala zisiba zigwamu enkyanego kansonga osiibula bannayuganda obasibirira ntanda ki tunulya luno oluguudo lw'enakawuka olwo lubi nnyo mu 2025 wali ebusaabala gundi bamuyiira enfuufu eyali ssente wa disitulikiti ebiseera kyeyune Ian Kyeyune n'okutuusa olwaleero Ian Kyeyune yavaako dda naye enguudo laabwe zifaanane guntakoze ne Abedi Gwanika Matiya Lwanga bwani ate sente bazibawa teziriiwo sente teziriiwo obuliwo babugezaako kuyisamu bitulakita malamu tiwali sente zonna zibbibwa bubbiwa gisigala eno kati mwami Museveni olaba kino kye yaleeta ennongoseza ze yaleeta mu nsoloza y'emisolo ndi kakati Kasanda district sijova nti bajja kujja e Kasanda basolooze emisolo zonna sente bazitwale mu minisitule y'ensimbi bwe baba basolooziza obuwumbi 1,000 e Kasanda bagenda kuwaako miliyoni ebi ate obwo tebwa bubbi ate kati bwe bubbi obuliwo egombolola y'ewange Kawempe evaamu obuwumbi obusoba mu 50 buli mwaka ze basolooza naye bwe baba batuddizaayo akawumbi nga kamu n'obutawera olaba obubbi obwo so nga luli local governments basoloozanga sente zaabwe bo ne batolako ezimala ezisigadde ne baziweereza mu minisitule y'ebyensimbi naye kati sente zonna zijja Kampala Matiya Kasaija n'akuŋŋaanya Museveni n'atuula ku mmeeza ne bane baga nti tugabane obukunkumuku obusigaddewo bwe mubaddiza bali naye okimanyi ti politics kulya so sente zaffe zirimu singa politics tekwali kulya singa abantu abakolera tekwandibadde kulya byali nze ndabanga politics tekwandibadde kulya kwandibadde kulaba nga baweereza bannayuganda ffe nga NUP kye tubagamba nti tugenda kujja kuweereza abantu kubanga ffe tuli maanyi gaki tetuli maanyi ga mundu mwami Museveni yakimanyi nti emundu ye yamuteekawo kati ye amanyi nti kababbe ng'akozesa omudumu gw'emundu naye ffe nga NUP tuzze ku maanyi gaki ga bannayuganda era bannayuganda be bajja okusalawo tubakulembedde tutya bwe balaba wakyamene bagamba oyo mubbi nga tukwata ngoyo tumusiba nga tunoonyereza tetwagala muntu yenna kubba sente twagala bwe tujja ebyobusuubuzi byonna bitereere egyo emisolo gyonna egy'obubbi giveewo amabanja gatuli wano kati Uganda
tuli mu trillion ne trillion zebatubanja menga ziragawa zebatubanja ezo kwezizo zebakubanja zigenda kukola ki zikuyamba singa okunnuma nti bw'otunuulira sente ziva mu kwewola ne sente ziva mu bajeti y'eggwanga n'otunuulira byezikoze tebirabika ate biriwa ekitegeeza bajeti y'eggwanga evujjirira baani zetwowola evujjirira Mwami Museveni n'akakundi ke bajeti y'eggwanga lyaffe yonna yonna evujjirira Mwami Museveni n'ekakundi bwe tosobola kugamba nti ewange ekawembe oleeseeyo akawumbi kamu ku buwumbi 50 bw'osolooza naye Mwami Museveni bajeti n'asaba biliyoni 137 nga zakugabirako obugabizi bamuziniddemu bulungi bano baani bafulufiga baani biliyoni 137 okitege ayina emmundu munnange kati kyenkugamba jigega amaanyi g'emmundu tulina okufuba okulanga amaanyi g'emmundu ago tugafukamiza kubanga mu nsi nnyingi ebyo bibaddeyo amaanyi g'emmundu bagafukamiza ensonga lwaki abantu bayimbye ekitiibwa kyaki era alimanyi nti pulezidenti agenda tukolera eggwanga lino lifuuka ekirala naye Muwanga yatubuulira Paulo Muwanga yatuga nti omusajja naga ndi Museveni mubbi ne bwatemya obutemya bwati nze kyatemya mba nkitegeera Obote n'alabula ensi eno omusajja oyo mungoba munkola byonna naye kaalituula mu ntebe buli kyevuma abantu bonna bajja balabula abali bamanyi Pulezidenti Museveni before naye ffe tulabyeko tulozezaako njagala osiibule kanso abantu bayimbye ekitiibwa kya Buganda ekyo kyamuwemudde nnyo ngenda kusiibula nga njagala okugumya bannayuganda nti ffe nga NUP tugenda kutereeza eggwanga mwakoze bulungi abasuubuza okuyimba ekitiibwa kya Buganda kubanga n'Obuganda buli mu matigga kituufu Obuganda buli mu matigga kubanga wano mu Central Region oba mu Buganda we wasinzira ebyobufuzi era asooke nzigyeko ne baleete njagala okwogerako katono nnyo ensonga z'Obwakabaka bwa Buganda kakati byobufuzi mbiwummuzza kati nzizeeyo nze Nsubuga ndi muzzukulu wa Gabon nyeddira Mamba Namakaka wali essagala buwaya mu Busiro wetusibuka kakati njagala okwogera ku nsonga za Buganda ekyamazima Ssaabasajja Kabaka tali bulungi embeera yembi era ekituufu twagala kabaka waffe kuba ne Mayiga tamanyi kabaka waffe gyali amanyiyo Katikkiro Mayiga tamanyi kabaka waffe gyali nabadde njagala okwebaza ennyo abakiise ba Buganda abavuddeyo ne muteetiiririra Profesa Badiru Kateregga yavuddeyo n'agamba nti Ssaabasajja gyali ffe abasajja be abalina obusobozi lwaki kyemutukkiriza kumutuukako abalina kasente yes yaga nti ffe abalina obusobozi ne bw'aba ali mu nsi ki obusobozi tukola ki tubulina lwaki temutukkiriza ne tumutuukako yaga nti ne tumutwalirayoko ne ku ddagala egganda buyinza okubanga n'obulwadde obumuluma si buzungu nga bwe mutugamba nti mulwadde ali ludda wa Profesa Badiru Kateregga yabuzi ali ludda wa omanyi Mayiga bwe yamuzeemu kati bwe nsalawo ng'abalata n'okubalaata nga n'okubalaata balaata banayo Katikkiro Mayiga twagala kukakasa bino ebintu si byakubalaatiramu zino ensonga si zakubalaata Ssaabasajja Kabaka tumwetaaga kubanga oyo kabaka waffe kyekifundikwa kyaffe kwe twekwata goloza lwaki abasuubuzi twayimbye ekitiibwa kya Buganda kubanga kwe tukoze eki era ne Mwami Museveni yavuddewo nga kitegedde nti kabaka waffe ffe kwe tunyweredde kyekifundikwa kyaffe kyova olaba ye maaso moogi yatulengerera ewala gye tutasobola kulengera bamuyita Serwatika lwa ttaka nantatungibwa naye Kagundi Katikkiro Mayiga Semanda agamenya embazi n'okuyunga owekitiibwa Katikkiro Mayiga kiki ekimugaana okubuulira Abaganda Ssaabasajja gyali twagala kumanya Ssaabasajja lwaki bamukweka ali luddawa Mayiga nga bamaze owekitiibwa Profesa Badiru Kateregga amaze okumusaba akkirize baba alina obusobozi bagende yaga bwe nakkiriza Obuganda bwonna ennyonyi tezigenda kubulwa n'ebifo kintu kyangu nnyo tokkiriza Buganda bwonna twagala akakiiko kateekebwewo k'abantu nga bana nga kakulembeddwa Profesa Badiru Kateregga bagende bana bokka bagende wali Ssaabasajja beekubisizeewo ekifaananyi nga bamulabyeko ekifaananyi ekyo bakireete bakiraga Obuganda omitima gyaffe gikole ki gikakkane ekirala Mayiga yamazeemu amaanyi yagambye
nti Ssaabasajja Kabaka gyali ali bulungi, abasawo bamukolako, naga nti bamulaba teyatubuulidde baani, n'agamba nti naye ebiriyo ewa Ssaabasajja gyali nange mbiwuliza, nti naye awulira biki? Awulira biwulire. Ekintu ekyo kikyamu. Yagaye Mayiga nti ebigenda maaso ewa Ssaabasajja Kabaka gyali ku bulamu bwe, yakkiriza nti Ssaabasajja mulwadde, naye n'agamba nti naye ebiri ku Ssaabasajja abiwulira buwulizi. Bw'obeera nga gwe Katikkiro Ssaabasajja gwe yatuwanga Kabaka ow'ebweru, gwasookerwa kuba gwe namba 2, ogamba otya nti ebifa ku Ssaabasajja Kabaka naawe obiwulira buwulizi? Kati ani amujjanjaba? Kati ani amujjanjaba? Mama Nabagereka yali. Kati ali luddawa? Ne Mama Nabagereka tetumanyi waali. Waliwo n'omukiise omulala yavuddeyo Masaka n'agamba nti tusaba ng'olukiiko lwa Buganda abakiise afazaali ab'amasaza nti buli mwezi walondebwengayo ab'amasaza 3 bagende balabe ku Mutanda, bamuloopere ne ku nsonga eziri mu masaza gaabwe. Mayiga nakyo yakiganye, yagambye nti ennaku 365 ez'omwaka teziggweko ng'ali mu kulaba mmwe mwekka. Omwezi olunaku lumu buli mwezi. Mayiga akolera ani? Bwakolera tetunaba kumutegeera nti. So bino ebintu tebirimu bya bufuzi, twagala Kabaka waffe okumanya embeera gyali. Twagala Ssaabasajja Kabaka okumanya embeera gyalimu. Era njagala okubira omulanga omulangira Mbuga jjajjaffe, jjajja w'Obusiraamu Kasimu Nakibinge Kakungulu, mukama wange njagala okusaba n'okukubira omulanga nti gwe namba 2 ku Ssaabasajja Kabaka. Gwe tulinawo. Kubanga n'omulangira wasajja akyalekera okuvaayo okuba ku gwe tulinawo, tusaba. Kubanga omulangira Kasimu Nakibinge Kakungulu ye muntu yekka azze wano mu Buganda ng'ayogera ku buli nsonga yonna. Azayogera ku nsonga z'abantu baffe bali mu makomera, ate nga tumuwuliriza ng'Abaganda kubanga ava mu lunyiriri lwa Nuhu Mbogo. Ate wali waffe Kawempe. So ffe ekisooka nze ndi Musiraamu ate ndi Muganda, njagala okusaba omulangira Kasimu Nakibinge Kakungulu oveeyo taata otubuulireko ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Bwebanga naawe tebakukkiriza kugenda kulaba ku Mutanda, nakyo tukikole ki? Nakyo tukitegeere nti naye takkirize. Oba gyatubuulire nti embeera ya Ssaabasajja Kabaka eri bweti ne bweti. Tusabye busabi Oweekitiibwa Mbuga jjajjaffe omulangira Kasimu Nakibinge Kakungulu, ekyo tukisabye. So Mayiga ye tetumusaba, kati tumulagira bulagizi ng'Abaganda. Twagala Ssaabasajja Kabaka. We need our king. We need our king. Twagala Kabaka waffe. Ekimala kimala. Ssaabasajja oba mulwadde batubuli ali mu ddwaliro bweriti, tumanye embeera gy'alimu kubanga tuwulira ebintu bingi. Tuwulira mbu yawambibwa. Yes, tuwulira mbu Ssaabasajja Kabaka yawambibwa. Yawambibwa teyawambibwa. Nakyo nabyo twagala tubimanye. Kubanga ffe bye twali tusuubira Mayiga kujja kutugamba Ssaabasajja ali mu ddwaliro bweriti. Twali tusuubira nti agenda kubanga Ssaabasajja bw'abanga alina obuzibu, ennono zaffe zikirambika bulungi ajjanjabwa atya. Olukiiko lwa Buganda lwe lukiiko olukulu. Twagala n'okusaba abataka abakulu ab'obusolya, kubanga abataka abakulu ab'obusolya bajjajjaffe. Ssaabasajja Kabaka ye Ssaabataka yakulembera olukiiko olwo lw'abataka abakulu abaki ab'obusolya, nabo baveeyo batubuulire. Nabo tebakkirizibwa kulaba Mutanda. Bwe muba mukkiriza okumulaba mutubuulire ali mu mbeera ki, tusobole okulaba nga Ssaabasajja Kabaka akola ki, ajjanjabibwa wabanga mulwadde ajjanjabibwe, asuuke bulungi, akomewo, alamule Obuganda ku Namulondo y'abajjajjaabe. Tugenda kwongerako bingi, Ssaabasajja Kabaka awangaale. Tweyanziza nnyo Kanso Subuga, tweyanzike. Ensonga ya Ssaabasajja Kabaka nange enkwatako nnyo ng'omusajja Omuganda, enkwatirako ddala, ate Katikkiro agyogereramu ng'abalaata nnyo. Ekintu ekitunyiiza ffe abalaata nnyo, tetuli basanyufu wadde n'akamu. Okubalaata emitaafu gitwetimbye ebyenyi, tetuli basanyufu.